Becky, where to undergo mulimu gwo oba nawe ka side hustle? Nange ka side just kufuna busente bwa mango. Ngawe nilia wezo mwezi. Ezo mwezi zitia? Olika dama? Kata langa ni mchiyomba. Kadirida ko, mchiyomba okolera ye mirimu ebiri. Okolera yo gwo bwa kadama nogwo okwetundira ku video call. Kati omuntu ayagala omuguze ayita mbukwa ayita kugamba ayita mu bisanyizo kigwo okumulagako. Ajja mu inbox yange ne muwe namba yange ya WhatsApp ne twogera. Ne mwogera. Kati nina kibuzo sinu. Tenga naka kansoke mbabuze nga mwabaludde mukwetunda bitambula bitya eyo gye mukolera emirimu gyemmwe bitambula bitya business muzikwasaganya mutya ata tali sente ewomanga ya video call dadi agiteekako n'omali n'omumaliza wala basajja nga ye olulaba kumananga agayiwa wali yo ntajja ye nga bali wala tebalina budde bwabaka so nga video call zibanguira abo benyini benjagalira ddala nga tulina buzibu bwonna toyina na gamba nti bannange simanyi omusajja nkuze nnyo mukwano ng'ojja bulungi Becky kankubuuza gwe omusajja bwaba alina ssente ze ng'ayagala ogendeyo mwebake naye tokkiriza okolaya video call yokka anti buno obudde ndi wala ne bwembeera ndi Uganda bansobola okukkiriza era omwaka ogujja kitegeeza wagenda okuva Uganda gwetunda sekyo ya wava Uganda nga wetunda abagala okundi ababuuki ng'omwaka ogujja nzija Nego mkazi kwengo ina confidence. Kakati like oyamba docha wansi. Oliwele lo oyamba dengo yi. Yamba. Ade. Kwa tuna chupu bitiken. As long as okola. Soko stukenda weku mubili. Mubili si mubili. Video call ojikolero omwe. Mumpale ya majie. No, just in your body, my body is cutting as Jacula. Senga, mula biya majege mu trainings.